mchali ku Ugandan lifestyle amanya sega wa muri shidinga koze ne ediga bikirifu sali ntuse na maulire gannako kitalo nnyo ekyo mugagga nyine company ya Avis afudde omwano omwami ono abadde ategerekese konga Mark Nyombi yalekuli dobulamu bwense eno weyabadde nga ali mu ddwaliro ebombo eno gyabadde amaze nnaku nnya ngaali ku ndiri nonno mukyala we Barbara Nyombi ayongedde n'atubuulira engeri omwami we yazeemu okulekulira obulamu bw'ensi eno omugenzi yasooka kulwala n'awulira ng'olubuto olumuluma kyokka omusujja ne gweyongera omukuba wansi baamwongerayo mu ddwaliro ebombo eno ndowooza gye yakulungudde ennaku nnya olwamaze n'afa omwami ono wafiiridde ng'ayina emyaka 65 omuntu yenna yenna ng'ayina ssente wafiira ku myaka 65 tuba tulabanga abakyali wafiiridde ng'ayina emyaka 65 era ng'ono abadde mutuuze wa Kyengera Kyengera ndowooza Masaka Road awo Masanda yabadde nannyini kampuni era ekola sabbuuni Kibooko Kibooko abasinga ndowooza mumanyi Kibooko era n'agattako okuba nti alina kampuni endala ekola plastic eno ng'esangibwa maya eyo kati nonno bonna abadde mikwano gye abatono ab'enganda mwenna tunyonera wamu naye era mu kuziika agenda kuziikibwa olunaku olwaleero nga 19 omwezi ogw'omukaaga nengera omukulembeze wa gavumenti kuno kuyina kwenyigiramu abantu batono nnyo n'okusingira ddala ab'ekika kye kitalo nnyo kitalo ddala omwami Mark Nyombi awo nga tuvuddewo ne ssentebe omwami oyo omugagga Mark Nyombi agenda kuziikibwa olunaku olwaleero eri ebbozi mpigi gy'agenda okubanga omwoyo gwe guwummula emirembe so mu ngeri y'emu ne ssentebe ssentebe w'akakiiko k'ekkooti Morris Mereewooma omwami Mereewooma naye yafiiridde mu ddwaliro ly'empigi ono agenda ziikibwa mpigi ate ono yafiiridde mu ddwaliro ly'empigi gy'abadde hajjanjabibwa ng'era ali ku byuma nnaku zino abantu bagamba mbu omuntu wagenda ku byuma kiba kizibu nnyo okuwona nonno ono abadde ajjanjabibwa ku byuma kati nonno ono Mereewooma yaliko omumyuka wa ssentebe we Kawempe mu bukulembeze bwa Haji Takuba Kibirige ababeere Kawempe ndowooza yomumanyi Takuba Kibirige era ng'ono yaliko omumyuka okumala ebisanja bibiri waaviiridde mu bulamu bw'ensi ng'aliko omumyuka w'omwami oyo okumala ebisanja bibiri era ng'abadde sipiika ku ggombolola lya Kabaka era ye Kawempe nga sipiika ne mu Buganda kitegeeza adde mwami w'amaanyi nnyo nnyo ddala gye buvuddeko yavuganya ku kifo kya kansala w'abadde mu Kawempe kyokka yawangulwa omwami Dan Mayombwe yamuwangula kati awo nno ng'wetumutadde ku bbali munnange mwekuume ekirwadde ekya COVID mwambale mask social distance era mwe sanitizing so katusabe Katonda atuyambe tuvuunuke kino ekizibu ekiri omu kiseera kino kale amanya sigadde nze Sega wa Murishid nga nkoze n'omwami Edgar Wycliffe Sali Kamara.